Sister wo wamukoleramu jokes, abantu ne bagamba you wouldn't do that to your sister. Sister? Basister nina bameka? Nina Bridget ali Kyengera. Nina Winnie ali Kyengera. Basister kibonga. Ono omwana ono omuto, sister wo. Ani? Eyalwala amaaso nga mumwambaza galubindi mukozi. Yani oyo omwana? N'erinnya sikyalijjukira. Malayika? Eh. Eh, wadde oŋŋamba ono Malayika. Eh, Malayika sister wange Malayika. Mwamwambaza galubindi n'alwala amaaso. N'alwala nga Nga yalaba. mwetaaga galubindi za miliyoni 4. Nga yalaba nga ani yali agenda ozigula? Abantu gundi John. Eh. Nammwe. Nga za miliyoni meka? 4. Amaaso gaali gamuluma? Mulwadde w'amaaso. Nga gavaamu omuliro? Mulwadde w'amaaso. Eh. Naye kati waliwo omuntu eyamwambaza galubindi. Omanyi abaana abo abalwadde b'amaaso, bw'omuteekako galubindi endala, Eh. asobola okulwala. Eh, bambi. Tewagendayo kulaba ku muganda we? Eh, bamwambaza galubindi? Tokimanyi gwe? Ffe tukimanyi, gwe tokimanyi. Ate Zubeda, Tewalaba maama wo nga zinga akyogera? Ng'onnyomeza ate ebintu, mwana wattu. Ng'oli informed nnyo than me, the family member. Kakati olwo ha galubindi bazimwambazizza? Amaaso gazimbye. Amaaso Talaba. gazimbye, talaba, gavuddemu omuliro. Olwo Gavaamu bagenze mu amazzi. ddwaliro, babaga miliyoni meka? 4 galubindi. Kati olwo ngani agenda ozisasula? John mugagga. Nensekereko maama. Naawe alaba jeno wali osobola oba okukwata ku mabugo ge bakuwa, bakuwa amabugo mangi, n'ogamba sister kamugulye galubindi, naye tukulaba mu live ng'oseka. Nga mabugo ago kuliko nti kuliko ogula galubindi z'abaana b'omugenzi? Nedda, kyajjanga emergency. Kakati nno bambi. As a good brother. Zubeda. Hmm? Taata wange yandekera obuvunaanyizibwa bungi, nyamba nconcentratinge ku ebyo. Lindako, Juni. Eh. Tosobola yamba sister wo omulala? Ate gwe gabyeko tisobola kuyamba, ogambye. Wajja n'oseka, nakulaba nga Eh. bwe wenyula ne kirayibena bw'oseka. Ate kakati nze Nga oŋŋaana yenyini nyini esitole gyoyogerako, naye nga bw'obwatika Lindako. bw'oseka, ki ekyali Kakati kisesa? oŋŋaana okuseka, Zubeda? Nedda, ki ekyali kisesa nga muganda wo mulwadde? Muganda wange ki? Mulwadde. Nga mulwadde, nze yamulwaza? Ah, kati gwe bw'olwala gwe baweerwaza? Ah, kati kwegamba nze yamulwaza? Zubeda, nina abalwadde bangi, ne maama wange anzaala munaye yalwala. Naye gwe ofa kuba ekyengera Lindako, bokka. lindako, ne maama wange anzaala yakola ki? Naye tayinza butalwala. Eh, Mukadde kati yali tayinza bambi butalwala. Zubeda, Stress nina yali ebyamakulu bingi Toli ku galubindi. bye nina okuconcentratingako. Naye galubindi ezo emmengo wali bazitunda 20,000. Zubeda, nkugambye nina ebyamakulu. Maama wange yalwala, sigogaye ti maama wo omwana gwe n'alwala notamutwala mu ddwaliro, Zubeda? Naye gwe mwana gwe oli mulenzi, naye oyina obujja. Ate bujja ki? Kati muganda wo okubanga alwadde, ogamba mbu walina ebizibu bingi. Nange nina Naye yamala abalwadde. n'avaayo ne yeebaza John. Nakola ki? N'amwebaza n'ayeetonda n'okwetonda. Era kyekyamakulu kyeyandikoze, kubanga wali okuvuma John kyali kyabusiru. Yamala naddamuko okukategeera katono. Yamala neyeetonda n'agamba, nsaba kunsonyiwa. Mugalubindi ze ez'emiliyoni 4 wateva, nategeera nti ate bavuma be balina omuyamba. Eh, kasita yakitegeera. N'amala n'agamba era bayambye omwana. Nakola ki? N'agamba bayambye omwana. Mbadde manyi baali bamuyamba dda, nga bamuwadde miliyoni 7. State House yamuwa 5, John namuwa 2, nange nemuwa. Gwe wamuwa mmeka? Lwaki teyagula kweza? Anti zaali za 4. Lwaki teyagula, eh? Ah, nkaye ti bamuwa miliyoni 7. Ate ziba ziggwawo bw'akwatako ennyo omulundi gumu. Alinde mu nteekateeka eddako. Yalaba babawa amabugo, tebamuwa. Anti mu nteekateeka eddako nga tuvudde wa pulezidenti, bonna abaana b'omugenzi bajja kuyambibwa we bali. Tekirina mwana gwe tulese mabega. Akosimaako. Naye ekala just kiboneka. Naye just nti abantu baffe kulowooza nti be bafiirwa bokka, kulowooza nti Amawulire ganaabayamba. Nti amawulire gajja bayamba, notandika ovuma ate abandi kuyambye, kubanga bwovuma John nange oba onvumidde. Awo olinnyira ogirawo Ate noseka. kakati nze ekwatagane nawe nga wavumye mukulu wange bwagamba nti nze amusindikira abamuvuma. Ekigira famire si bwetambula, Zubeeda. Bw'oba omwana mulwadde, mukwate omuwe baganda ewange wanene, naye bw'olowooza nti omwana ojja mufuula bizinesi, eyali azikuwa yavaawo. Nga eri ng'oseka. Ye yali abisobola ebyo, omukulu mune ye yali abisobola nga sente azina tamala. Abakazi nga bamufunangamu sente abo bamaama. Ngenda Dubai kusiibula ataano. Nega muyinza okubayo ne kasisita kammwe akato bwe kati. Ndiye bali bangi, si yoyo yokka, batusiba batuleetera abaana era nabagaye bafune gye babakola ki, buli omu omwana abeere ejjana. Ewaka wanene, ogambye leka baleete abaana. Ah, ah. Ewaka wanene. Betumaze okugjako DNA. Mugenda mu DNA? Bano abapya be baleeta. Eh? Eh, si kibi. Ah, si kibi. Muyinza kubanga okulabirira abatali tuyinza okulabirira abatali ki. Buli omu waawulira nti famire egenda kufuna ku ssente. Nga naye Waliwo aleeta. Waliwo n'omukazi ali mu katale awo yankobedde essimu, "Jeniya, nina omwana wa kitaawo, nsuubula mboga." Emugamba, Noga "Madam, tugenda okulya salad z'entuuke. sinze mukulu wa kika wendi si 100% tanakola nsobi. Oyo kakutadde. Ah, naye Magala namulaba ngayi Magala nga tebannaziika na mufu, kino kyaki? Oli awo. Eh? Tutandise. Naye Welcome to yet another edition of Zubeda Live. Abayi gogulawo gundi yange anaye, naye munange nze nako ako akamanyiiro kammwe. Eh. Buli agira ati nammanyiira, buli Najja agira ati nakuyingira, munajja nakuyingira. Nammanyira, nanyingira, nanyingira, naye tukyalimu, tukyayinayinamu ekisa, naye bajja Eh. kitumalamu. Ah, ah. Zubeda, Kijjagera kituggwamu. Ekisa twakikomya. Eh, Eh, abantu akamanyiro kagenda kakula. Omuntu Zubeda abeera eyo tayina wadde kyali mu nsi, nayagala ate ayogereko. Kati nze ah, ah, kaali kakadde. Nakakola kwisiba ka video, ndoza kekabateekamu akamanyiro ne baga, "Ha, kati Junior Brand Mulekwa. Brand Mulekwa ketujje Kabonebone. tumumanyire." Nze Zubeda principle kwentambulira, bwemanyira nkumanyira. Ate atakumanyidde? Sikuyinaako buzibu, era nze bw'oba tonjogeddeeko, nze Zubeda kasita otunula mu kamera ero nonjogerako nange ye kamera era mwenja okudda. Omuweeremu mu kamera. Abantu bangi bamanyiira omuntu aba alina ekyamakulu kyayagala okugamba, essimu yange kweri. Naye najja mu kamera. Najja mu kamera. Ate bwamala ne bagamba muwe ekitiibwa. Anoonye buvyu bwe, eh, akumanyire manyire. I built my house at 24 years. Wazimbadde nnyo. Emyaka 21. Nga bagambye omutaata we yabadde akubeezaawo. Kati yavuddewo, kandabe nga bwe naabonaba. Omanyi abanaku bano balowooza ti bwe bafiirwa bakitaabwe ne babonaabona, mbu naffe tujja kubonaabona. Nesekereko maama, mutabani w'omufu owange yandekera mataka. Gwoba owo yakulekera bijja, yakulekera nsaasi, owange yandekera mataka, ndirandirondi nandekera n'ennyumba. Bagambye ennyumba ya maama we. Yaki? Nyumba ya maama we. Yiye mu ddaama eryani? Erya kitaawo. Ah, ah, eriri wani aliyina gwe oba bali walisomye mu ddaama ekyeto? Nawuli abyogera. Zubeda, kyekyo kamanyiro kammwe. Tumanyiira. Nawulira. Nawulira. Okuva kwani? Kuba n'abaana babeera ku social Kati ze Zubeda kakubulire, there are people who matter in my life and those who don't. Gomboli abo nja bakuvumira, nja kuvumira abaana ku social media nga wemulewe. Si babadde bamanyi kitawo bwe yafa. Eh. Bakumaze. Ah. Era ne bagamba omumwa gwo kati bagusibye, ne bagamba oyo agenda kuddamu, agenda kuddawo oyo. Tuteekewo abiri nga n'ennyindo yakusatu nakatandika. Kitawo yali mulwadde n'ogula emmotoka empya. Engeri bannyabwe gye baali bagisonze, nabo bagende bagule, ne bwe mba nali azize ndi ku mabugo. Za kitaawo. Ndi ku mabugo ndya, era atalina mabugo totawana kunkubira simu. Wakola live nga wakatandika Eh, okudda dda, eh. ng'oli ku libena. Eh. Abantu ne bagamba naye nga ojolonze nnyo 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 kungubaga kwa kitaawo. Odde otya ku libena mu Mu live? damage yabalekera damage, ddi lwe nnina okungubaga ne wenkola? Wakeeramu. Ah, ah. Okuduula, wakeera okuduula. Lindako, ddi lwe nnina okungubaga abanaku abo? Kyebaga nti wakeera odduula nga wakafiirwa. Nakola ki? Okuduula. Kati Okutera libena oduulira abatalina. Lindako, bwe sitaaduule nali nja kuduula ddi? Nga wayisewo ebbanga ng'omwezi, abantu baali baagala oda kuwale mwezi Bantu ki mulamba. Bantu ki boŋŋamba? Abannayuganda. Kyombuulira Abannayuganda, nze nja ku Bannayuganda. Gola tuna ice cream. Zola kumbizi. Zubeda mwe abategeka ebintu. Ice cream bakoze ki? Eh? Zubeda mwe abategeka concert. Zola ko tutamala abayita mu concert. So nga tobeeguya. Zubeda alona ko njagala obwemuke. Aa. Bamanyire mpola. Sirya ku Bannayuganda. Sente zange zirina gye ziva. So kati ndowooza abantu baali bamanyi obawonye, naye n'abantu wano boovumye nga tebalina kye baali Mu bakoze. bantu, mu bantu benvumye, mu bantu abagayi mulimu Genosali. Mulimu Geno Muhoozi. Mulimu president. Gwe ngenda okumeetinga very soon. Ogenda meeting president? Ero gwe. Ogenda meeting president? Lindako ojja kutegeera Tamale. Nga obufaananyi bufulumye, ate olwo twogere era. Nja kuvumira abanaku bano. Kati kano kakyali Ate mabaga. kanve wa president. Gano mabaga twakatandika. Benweze. Nati bagamba nti gwe linda ngeno Uganda ekyuseemu. Eh, nyina bamama baabwe baafa enziku nga teyakyuka. Enakyogera ku nsi. Abamu balina bamama baabwe bali Kiruddu bagwa dda ensimbu bagudde eddala, lwaki tebaconcentratinga ku wano? Buli famire erina ebizibu byayo. Abantu bava ku bizibu byabwe ne bajja balingiriza. Kyala mulumbe erwo mulumbe, abantu bagamba walabanga nnyo abagagga, olina engeri gye wali obawerekerangamu. Yasini bwe yajja olina engeri gye wamubugiriza, na Ameria n'omubugiriza. Bannange, ng'obugirize abagagga naye ng'abaavu abanaku obalabire nogamwe bale kujja bambi. Ekitabo ky'amabugo nakiteekera ddala mu mulyango. Kati gwe wakola accountability y'amabugo? Ha! Waliwo abaali bagammanja kye nabakola. Eh? Ah. Zubeda, ebbugo accountability lyaleeta obuzibu mu famire. Eh? Leka mwana wange osooka olabika. Waliwo abaali baagala ku bbugo. N'otabuka. Ebyobuwemu ebyali awo ebyayitingana ku ssimu. Nekyala n'okolera jokes mu sister wo. N'osekeramu. Bwe amaaso gaali gakola. Gwe gwe twali tusuubira okujja ogambe bannange ye bannaaye netira ekikoko. Gwe Simon naye jangu ogoba ebikoko byo. Ekikoko kirowooza ndowooza wetusiriise. Efaanana loni ono. Omuntu omusiriikirira n'olowooza nti Enkoko efaanana loni ono kameramani wa Kasuku. Sister wo wamukoleramu jokes, abantu ne bagamba you wouldn't do that to your sister. Sister, basista nina bameka? Nina Bridget ali Kyengera, nina Winnie ali Kyengera. Basista kibonga. Ono omwana ono omuto, sister wo Ani? eyalwala amaaso nga mumwambaza galubindi mukozi. Yani oyo omwana? N'erinnya sikyalijjukira. Malayika. Eh. Eh, wadde oŋŋamba ono Malayika. Eh, Malayika sister wange Malayika. Mwamwambaza galubindi n'alwala amaaso. N'alwala nga Nga yalaba. mwetaaga galubindi za miliyoni 4. Nga yalaba nga ani yali agenda ozigula? Abantu gundi John. Eh. Nammwe. Nga za miliyoni meka? 4. Amaaso gaali gamuluma. Mulwadde w'amaaso. Nga gavaamu omuliro. Mulwadde w'amaaso. Eh. Naye kati waliwo omuntu eyamwambaza galubindi. Omanyi abaana abo abalwadde b'amaaso bw'omuteekako galubindi endala Eh. asobola okulwala. Eh, bambi. Tewagendayo kulaba ku muganda we? Eh, bamwambaza galubindi? Tokimanyi gwe? Ffe tukimanyi, gwe tokimanyi. Ate Zubeda, Tewalaba maama wo nga ze ng'akyogera? Ng'onnyomeza ate ebintu mwana wattu. Ng'oli informed nnyo than me, the family member. Kakati olwo ha galubindi bazimwambazizza. Amaaso gazimbye. Amaaso Talaba. gazimbye, talaba, gavuddemu omuliro. Olwo Gavaamu bagenze mu amazzi. ddwaliro, babaga miliyoni meka? 4 galubindi. Kati olwo ng'ani agenda ozisasula? John mugagga. Nensekereko maama. Naawe alaba jeno wali osobola oba okukwata ku mabugo ge bakuwa, bakuwa amabugo mangi n'ogamba sister kamugulye galubindi, naye tukulaba mu live ng'oseka. Nga mabugo ago kuliko nti kuliko gula galubindi z'abaana b'omugenzi? Nedda, kyajjanga emergency. Kakati nno bambi. As a good brother. Zubeda, taata wange yandekera obuvunaanyizibwa bungi, nyamba nconcentratinge ku ebyo. Lindako, Juni. Eh. Tosobola yamba sister wo mulala? Ate gwe ogambyeko tisobola kuyamba, ogambye Wajja n'oseka, nakulaba nga bwe wenyula ne kirayibena bw'oseka. Ate kakati nze Nga oŋŋaana yenyini nyini esitole gyoyogerako, naye nga bw'obwanika Lindako. bw'oseka, ki ekyali Kakati kisesa? oŋŋaana okuseka, Zubeda? Nedda, ki ekyali kisesa nga muganda wo mulwadde? Muganda wange ki? Mulwadde. Nga mulwadde, nze yamulwaza? Ah, kati gwe bw'olwala gwe baweerwaza? Ah, kati kwegamba nze yamulwaza? Zubeda, nina abalwadde bangi, ne maama wange anzaala mune yalwala. Naye gwe ofa kuba ekyengera Lindako, bokka. lindako, ne maama wange anzaala yakola ki? Naye tayinza butalwala. Eh, Mukadde kati yali tayinza bambi butalwala. Zubeda, Stress nina yali ebyamakulu bingi Toli ku galubindi. bye nina okuconcentratingako. Naye galubindi ezo emmengo wano bazitunda 20,000 kwa Zubeda, nkugambye nina ebyamakulu. Maama wange yalwala, sigoga eti maama wo omwana gwe n'alwala notamutwala mu ddwaliro, Zubeda? Naye gwe mwana gwe oli mulenzi, naye oyina obujja. Ate bujja ki? Kati muganda wo okubanga alwadde, ogamba mbu walina ebizibu bingi. Nange nina Naye yamala abalwadde. n'avaayo ne yeebaza John. Nakola ki? N'amwebaza n'ayeetonda n'okwetonda. Era kyekyamakulu kyeyandikoze, kubanga wali okuvuma John kyali kyabusiru. Yamala naddamuko okukategeera katono. Yamala neyeetonda n'agamba, nsaba kunsonyiwa. Mugalubindi zo ez'emiliyoni 4 wateva, nategeera nti ate bavuma be balina omuyamba. Eh, kasita yakitegeera. N'amala n'agamba era bayambye omwana. Nakola ki? N'agamba bayambye omwana. Mbadde manyi baali bamuyamba dda, nga bamuwadde miliyoni 7. State House yamuwa 5, John namuwa 2, nange nemuwa. Gwe wamuwa mmeka? Lwaki teyagula kweza? Anti zaali za 4. Lwaki teyagula, eh? Ah, nkaye ti bamuwa miliyoni 7. Ate ziba ziggwawo bw'akwatako ennyo omulundi gumu. Alinde mu nteekateeka eddako. Yalaba babawa amabugo, tebamuwa. Anti mu nteekateeka eddako nga tuvudde wa pulezidenti, bonna abaana b'omugenzi bajja kuyambibwa we bali. Tetulina mwana gwe tulese mabega. Akosimaako Naye ekala. just Sikonika. Naye just nti abantu baffe kulowooza nti be bafiirwa bokka, kulowooza nti Amawulire ganaabayamba. Nti amawulire gajja bayamba, notandika ovuma ate abandi kuyambye, kubanga bwovuma John nange oba onvumidde. Awo olinnyira ogirawo Ate noseka. kakati nze ekwatagane nawe nga bavumye mukulu wange bwagamba nti nze amusindikira abamuvuma? Ekigira famire si bwetambula, Zubeeda. Bw'oba omwana mulwadde, mukwate omuwe baganda. Ewange wanene, naye bw'olowooza nti omwana ojja mufuula bizinesi, eyali azikuwa yavaawo. Nga godde eri ng'oseka. Ye yali abisobola ebyo. Omukulu mune ye yali abisobola nga sente azina tamala. Abakazi nga bamufunangamu sente abo bamaama. Ngenda Dubayi kusiibula ataano. Simanyi muyinza okubayo ne kasisita kammwe akato bwe kati. Ndiye bali bangi, si yoyo yokka, batusiba batuleetera abaana, era nabagaye bafune gye babakola ki, buli omu omwana abeere gyali. Ewaka wanene, ogambye leka baleete abaana. Ah, ah. Ewaka wanene. Betumaze okugjako DNA. Mugenda mu DNA? Bano abapya be baleeta. Eh? Eh, si kibi. Ah, si kibi. Muyinza Kubanga okulabirira abatali tuyinza okulabirira abatali ki. Buli omu waawulira nti famire egenda kufuna ku ssente. Nga naye aleeta. Waliwo n'omukazi ali mu katale awo yankobedde essimu, "Jeniya, nina omwana wa kitaawo, tusuubula mboga." Emugamba, Noga "Madam, tugenda okulya salad zentuuke. sinze mukulu wa kika." Lwaki tewamuzeemu bulungi? Gomanyi salad tuba tugenda kukola emikolo nga tetukyetaaga gwe. So nina abaana ab'okulabirira, Zubeeda, nange kennyini ndi ku family planning. Lwaki tozaala naye Jimmy? So bw'oba oleeta ebintu by'abaana, olina okukitegeera nti gwoliko mugumba. Gwe lwaki tozaala? Tola nti okuze. Zubeeda, bw'ojja ng'oleeta siba amaaso gavuddemu omuliro. Olina otegeera Galubindi za miliyoni 4. Olina otegeera bulaani. Obigamba ali ku famire. Ali ku famire, neteekamu dde akaweta, Zubeeda. Lwaki? Lwakasumbuwa bantu. Bagamba nti ate omwana Omwana yalwadde, omwana apamye, omwana alina weyase. Zubeeda, sagala kufuukira bantu kizibu. Era abantu mwenna abali eyo, bwofuna omusajja mugagga n'omuzaalamu, kozesa eri ebbanga okwekolera bizinesi. Kibuulira abakyala abakola ki, bw'ofuna omwami omugagga, Zubeeda, evuddeko. Kamera kweri. Kweri andi tukulaba odduka dduka. Bunkenke. So if you marry a rich man, use that time to make business for yourself. Bamulekwa nabo balina ebizibu, ne John alina ebizibu byemusajja. Naye baaba John kyemumukola. Mabaani. Mwenna buli omu agira ati John, John, John. Naye bambi ayogera bulungi muganda wamme oyo. Ayogera ki? Nalaba abawala ne bamwepikira mbu, "I need a John in my life." Mbu, "Is he married?" Yeah. Ali married. Eh, ngo bakutudde emitima. Nzaaliwo. Ah, tebakwagala. Nzaaliwo. Tebakwagala. Bakugaana kati balaba John kwe bali bafiira. Eh. Buli omu agamba bannange comments. Bannange John, bannange John. Mufumbo. I'm the one who has remained. Hey, bali yemunsi. Yanze saa kumanyira. Kati family tennakuyitako ku bino ebyamagana. Ebyaki? Eyali ampita yafa. Muzeeyi tannakuyita. Eyali ampita yafa ŋŋamba ekitaata. Mwana wange leka ceasefire. Hmm? Ceasefire. Sizi. Baveeko sirika. Lwaki tebanvaako bo ne basirika? Family y'amagala yo tennamuyita. Baali muntu mukulu. Eh? Ng'okyali mwana muto. Ndi Omanyi eno eseyinga egamba kati Junior nti Lindako. omuntu omukulu ye Weewato. bw'akusobya Linda musirika. weewato, weewato. Magala ki kyatalina? Emyaka, Magala ki emyaka. kyatalina kyesitayi? Bagamba myaka kati bali Ate ku emyaka myaka. bazadde be be basalawo okumuzaala we bamuzaalira saalimu. Nange abange basalawo okunzaala. Ebintu by'emyaka biba bya bazadde bo when they feel like to produce you. Ekyalo lwaki wamuwadde ennaku omuntu omukulu nti nkuwadde ennaku bwe ziti bw'oteetonda? Baveeyo anneetondera. Bw'ateetonda Nga tudda ku stage. yeeriwo. Eh? Kati amala omuwulira buwulize ggwe. Stage two. Naye omanyi buli muntu yeebuuza gye wava. Buli muntu agamba naye bannange omwana ono yavaawa. Najjanga ddyo te engeri gyensula ewaabwe bagaye tebanzigulira. Gamba abanaku abo tebanzigulira nga nzizeeyo ewaabwe. Abantu bawulira bakooye. Engeri gye banzaala. Mm. Zubeda kati obulamu bwendimu ngenda kukola buli kyenjagala. Mm. Tatange maani yali aŋŋaana okukola ebintu bingi. Dayira wa taata. Yalese okukugamba tokola kino n'okireka. Zubeda nga nalina kumpisa nga wa. Naye kati Nga nga yakutuuza mu musajja Nga wa. yatuulanga Waawe mu natuuka ttaano. nendaba ninga oba yeetonze nnyo musajja ati ku lw'omwana. Kati engeri gy'ataliyo. Let me do what I want. Agambye bagenda kukusiba. Anti buli yabadde akujja mu makodo. Bagambye bagenda kukola ki? Yabadde agaana okukusiba naye Linda, bagambye bagenda kukola ki? kukusiba. Kambasabire. Kooti weeziri nja kugenda. Bayizawo kati gwe Zubeda olaba. Ekintu mu nsi ky'obanga weerinda kufanako. Kwasi buli ali mu kkomera ati ekyo kyo toyinza Kyalina kyewa. kye yazza. Ekyo kyoyinza kyewa. Waliyo n'atalina musango gwe Nninga yakola. gy'ali. So you're ready? Nagambye nti bwe naziika taata wange Junior oli omukadde gwe mwali mumanyi namuziika. Nze Zubeda nali nakafiirwa taata wange ne ndaba abavubuka babiri Magala n'ono Julius batudde mu kati. Abavubuka Eh, oli oli kitaawo. Ate omuntu atategeera abeera n'ekitiibwa mu nsi okula myaka. Bajijja abantu bakulu bameze envi ne mu kabiina nga weetaaga muteekayo black sample basiru. Obusiru tebuliiko myaka. You can be stupid at 70. Bayiza we nali nkirabye. You can be stupid at 60, but you can grow up at 20. Naye bangambye gwe ne Julius mulinamu just obutakkaanya. Abantu butasiima. Nze neewuunya ba YouTuber bano abamu. Kyetugenda obakolera Zubeda. I'm one of the people who give out content to every YouTuber without pay. Mpakwezi, Ate basasula nze nange nawanga mpakwezi, abantu content. mpakwezi. I give my brother Kasuku. I give Saimo. I give Sakozi, Farouk, Farouk. Farouk. Zubeda singa ŋŋamba nti buli wiiki ngenda kuwa YouTuber content nze ennaku nnya ze nkusomedde sina kyenkola. Leero lwakubiri sina kyenkoze. Just making interviews. And for us we don't need money. Njagala ofune ku ssente. Kubanga bwe nkuwa content wange n'ofuna abantu 20,000 n'oba bulungi kinsanyusa. Lyessanyu lyo. Lyessanyu lyange. Nange mmanyi nga bwe bakola YouTube. Nange nsobola okugula kamera. Ate naawe n'ofuna. Ate nange neefuna nange neneeryamu. Nze Zubeda abantu bajja wange ne banga Junior oli musiru. Kola Ezo YouTube views yo. z'olina kola YouTube yange. Zubeda mu nsi tosobola kuba everything. You can't be a content provider. You are a YouTuber. You are an analyst. You are a producer. Tosobola kuba kintu kimu. So kati Julius mufaali. Kaakati Julius yakubira Frank Ntambi. Nze oyo omuvubuka Julius nalaba nga ebintu byakola ebyabazombi. Because siri zombi. Sigira siri bazombi. Because for them they are comedians beekuusi. And me I went to school, I started, I have a proper job. Ono Junior wa social media mulala nnyo ku Junior oli ate Ng'atandise okukola. atandise okukola. Ate awo mba mulala. Kakati Nga kikubira this young man, Professor Frank Ntambi. Manyi nze ndi muzibu, I'm hard, tomala gantuukiramu. Ntambi gaŋŋamba nti kola ne Julius, ne tubadde tusaba otuweeyo omuweeyo content. Nga mugamba nti abavubuka abo, Ntambi, saagala kukola nabo. I have no history with them. Nze abantu bonna benkola nabo, I worked with them because of my dad. I have history. Tizubeda ne bwe tukeera ne tuyomba olwaleero, sobola okubeera kasuku ne tuddawo. Ate era bwe tuba tuyombye, Zubeda, olina byotasobola kunvuma because we have history. Tulina ekitugatta. Nze sikola na muntu nga tewaliwo kitugatta. You were strange. There are so many people, Zubeda, betubeera nabo nga strangers in our life, nga circumstances ezitugasa ti hi hi nemutambula nemugenda. Abayimbi abo abasinga ogenda n'owaana omuyimbi n'omwogerako ne ku birthday yo tajja. Nabakoza mukolo n'omwegaira. N'omwegaira n'omugaa nti owange brand yo ngipushinze. N'ogamba nina asatu. Ninawo asatu. Nagaweza obukadde bubiri. Nagaweza obukadde obu. Nkufuna nnyo, nkufuna nnyo. Waloki yes, sinnamufuna. Mugambe, mugambe, mugambe I'm in an interview. Tell her to come to Professor Kibuuka Lane. Kitegeera abuze Professor Kibuuka Lane we. Ate mugambe nyenda omanye abo abawala obamanyi nagwe nasuze naye mu lodge, naye afuuse ekizibu. Eh, maama, n'okunkubakako. She must get her payments. Eh, N'omusasula. osasula. Mm. Ate manyi gwe weetu. Sirya bya bwereere ennaku zino. Katokyetunda gwe. Abakazi mwafuuse ekizibu. Ayinza okutagundizo. Kati Julius. Kakati Ntambi akusaba. Ntambi aŋŋamba Julius muweeyo ki Muke ka interview. Ka interview. Mugamba nyina kikola lwakuba gwe, but I don't want those people. Sirinako history nabo, what they do. Siri comedian. Nganzikiriza nga Julius ankubira nga ngamba, "Mwami Tamale, gye baleko njagala tukole." Okkiriza nti yenzikiriza ngenda kuwangayo buli lwakubiri. Nga mugamba kati ngenda kusangawo, nga nsooka mugamba nti nze nga sinakuwa program, sooka kujja wange nenteesa nina bye saagala. Saagala kuwa content ate oleeta abanvuma nga ba YouTube abamu bye bakola. Bye bakola. Omuwa content, omuwa emitwalo N'aleeta 3, abakuvuma. n'aleeta omuntu agenda muwa nusu kasanvu ate akuvume. You respect me, I respect you. That's the unwritten agreement. Bw'otampa kitiibwa, kikuwa kitiibwa. Then nga ŋŋamba nti tugenda shootingira wakanzija ewuwo. Zubeda nako okuleeta abantu ewange, omuntu ajja napama mutoyiyo tafulasinga, bajja bali entungo. Ninawo ki YouTuber kye nakyaza nekisooka ennyumba yange yonna yonna yonna. Zubeda, fe tulina nze freshena ennyumba tusula mu rooms, naye gwe omuntu n'ojja mutoyi omukka ne gufuluma ne gukwata eddiiro ne gukuba ne guweta mu kisenge ky'abagenyi. Nga yalidde ki? Kwawalidde ensenene n'enswa bijja byegaaya kyekyatamye okubaleeta. Kati oleeta Julius. Ne muga Julius tojja kujja wange. Kakusange wooli. Nze bayituba bajjange wange ne bapama n'amagye ne balya okuza tweyo Zubeda ogibaliddeko. Ogibaliddeko. Tijja kulya abiri abiri. Kyokka ogenda muwa content n'akuba Kijja n'abantu nga basatu akisiimuulira engatto akikubi, bonna baagala okulya, balinga bisoko. Balidde tray ey'amagi, ogenda bawa ne content. Ono kakalaamu namuwanga content yansiibula. Teyakusiibula ng'agenda. So newuunya abaana abo ba YouTuber. Namuwa views sente, naye omuntu munno mugambe Junior munnaggwe okumanya akaana ako akakalaamu kazibu. The last time ng'alinnya ennyonyi enkya yajja ewange. Teyakunyega oba yalowooza ojja mmuloga ebintu byokugenda ebweru mbw abantu teboogera? Zubeda, gwaba asoose okulinnya ennyonyi. Abantu balina ebizibu. Abantu abamu maalo visa weeba egenze mu ddogo ki erijjo gisangula. Munnange musobola muloga n'atalinnya nnyonyi. Nze kakalamu kale singa yansiibula. Embeera wano ekoze ekyo. Eganye. Osanga nandifunyeyo kemusibirira nemuga nti ewange. Omusibirira ki? Baagala nnyo amenvu, abalinnya ennyonyi ebiwago by'amenvu. Omuganda gati ate alukutambulire. Kakati kijuliyasi ekyo. Okigala kankusange wooli. Kakusange wooli. Nga kisangawo ekirira kisanga namakerera awo nga kiŋŋamba ngoberera kyanvuga mpaka kawempe eyo mu slums. Mulagawa? Bwe kiweta kyenva nsiba emmotoka yange neziga Julius, nze sikolera videos mu slums. I'm a public. Singa banzitira wano, gavumenti ngigamba nti tinabadde nkimanyi otyo. Nabadde njagala kuwa gundi. Nabadde njagala kuwa gwe content. Kyakolayo eyo woofiisi eyo munda mu siraamuzi, nga tutuuka, obusungu nga bunkwata, nga mpaakinga, nga kigamba olujja lujjudde, emmotoka yo osobola ogipaakinga wabweru. Naye kiga tolina magezi, kisajja, ndeke emmotoka yange ngaettaala lyokka balijjajjama. Nga wafunye eno empya, wali olina eri enkadde? Nalina Subaru empya 2015, zino ezakajja. Nekiga singa amataala gange bagamba, Julius, ogenda kuŋŋamba ku bunaku bwenkulabako, emwa gikusiiwuuse kufuuwa mmindi. Afuwe mindi. Kati woofiisi ziri wano, naye ndaba akasiisira emabbali. Kaki sabo? Nze sirabanga YouTuber mulogo nga Julius. Era bwakugamba nti agenda kukwata akasolo akazze wano, dduka. Kati gwe tomutya? Kati nze nange engeri gye nnina empewo zange, omutwe gwannimira. Omanyi abasawo abalogo n'abalogo beemanyi. Omutwe ne gunnumirawo, kigenda okuintroducinga nga bwe tutudde wano, nga kiwunya taaba. Kyaŋŋamba kanzeerusa, kyasookako monta mmindi. Kikoleko views zijje. Views zijje, kisooke kisiranye abakozi olwo lwonna olunaku basayimu views zeveera. Olaba kuteekayo eddogo eriri mu ba YouTube. Ogenda kulya awunya taaba. Eddogo eriri mu ba YouTube. Bayina fitina. Oteekayo Akyaza abantu bakuba ogwe. Naye alaba weeyongera kati batuwala. Oteekayo Nanze ne video, eh? Oteekayo video ku ssaawa 10, woosubira traffic. Negaana. Sendi oyo yakolako program ne YouTube, n'afuna views 3. Eh? Aba ayina waali agenda okulaba akantu bakatadde edda one hour, kaliko views 3. Kyava akulira YouTube owange, akantu kabadde nange simanyi, naye nga ddogo ly'abayoutuba okuba mugwe ani alina content waba tamussa wange muleetere bali. Lwaki bano bamuvume? batrendinga? Lwaki bano batrendinga? Mu kifo ky'okujja gamba Junior watrendinga. Nsaba kukoleko. Nsaba. Mu mpisa. Kubanga Zubeda, wali ozimba erinnya lyo, walina ebigendererwabyo, tewalizimbira kyalo. Kati munange, Agenda kukolako awunya taaba. Awunya taaba, nemuwayo interview ekyo. Bwe yaddamu okuba saakwata. Kiki, lwaki? Ntambi yankwera, nemugamba omusajja we yawunya taaba tasenya. Nze ate YouTube atasenya nga awunya taaba sijja kukola naye. Kati gwe sigala ki? Naye Bagenda wano recently eggulu ewa General, babawe sente. Mbu wagenderako. Ah, banwanisa. Tiwatuuka. Nali nina okugenda nabo, newabaawo awo ebyaliwo era byavaamu ntalo zamaanyi. Kitegeeka nenjogera ne General. Bwe nayogera ne General, nampa emiliyoni 40, 40 M. Era nalina ekasuku oyo email nagisindika awo nga nina ekasuku, nemugamba General kino nakino kyekikoze eki. Kyekibaddewo. Nampa emiliyoni bango. 40. Nagamba gamba kano nkojo akuwa emiliyoni bweziti, ogambe ne Barclays ekole ki. Nga nina ekasuku oyo, era kasuku yaga Junior yafuna sente. Twakulabanga Kati okyuse. nafuna ezo sente emiliyoni agaana, tebaali bandese. Naye gwe nozifuna nga tomenyese. Nenzifuna nogenda sikoze ki? Nga tosuze nayo. Nga sisuze nayo. Tosuze na lugendo. Yes, kwaze gye namanyi apita mutabani we dear son. Kati ŋŋamba abantu bano bayagaliza bokka. Ahiya nga bamuwa obukadde nga 200 wampe. Kati kwaso sente ze baabawa, pulojekiti nno y'amaanyi kweyogerako. Ne bwomuwayiriza. Ne bwomuwayiriza batakyasobola kukola ki? Kwewolereza. Kweyogerako. Bw'oyogera ku Buganda, tali mwogezi wa Katikkiro, si gwe mwogezi wa Buganda, okitegeera? Kati ekyo lwakikolanga ggwe. Ate maama wano baali bamuyingirizaamu, mbadde saakalaba ate. Ansindikira vidiyo sirika. Okyali mugamba kamale okuziika. Abantu Taata. bano nja kufuna obudde mu kiseera ekituufu. Mbalagero. Mbaddemu. Kitegeera Zubeda, bwonjogerako ogugo guba guwo, ogwange gwe guba guddako okulipulayinga. Ate tosobola kumala kummanyiira, eh? Nompa engeri gyokuddamu. Naye Junior kale wandiŋŋambye kino. Kuba basazeewo. Zubeda, tosobola kukuba sasi lisooka osaba emirembe. Kakiri oba wakikoze okola ki? Otegeera. Kati neŋŋamba, "Eh, Julius ono tanninze nakungubaga, atandise okuleeta abanvuma kunze." Kale netutandika. Zubeda, nze omanyi nembawemula bulungi okuba omugenzi yandekera akatabo k'obuwemu. Nzijayo kigambo kimu ku kimu keyasomanga. Yalina akatabo k'obuwemu? Wali efu y'oluganda. Nze kuga nti olinga kino ekyanyo sikina mbuzi. Zubeda, ndi mukambwe ennyo nga nnwanira ebintu bisatu. Sooka famire yange. Ekyokubiri. Awo tewaba advice. Awo Awo towabulwa. siweebwa magezi ku famire yange. Oli waddembe okujja oŋŋamba, "Ejjoniya totegeera," kuba amagezi sira kyengaagaza. Naye Gakuyamba ebbanga lyewabeera nabo. Obusiru bw'oba oyagala kugwira ddalu ku famire yange, Tojja ki. oyagala kugwira ddalu ku baana bange, oyagala kugwira ddalu ku husband, oba olina omukyalo oba omwami, tokkirizanga busiru. That's a no-go zone. Awo nange sisaagirawo, awo nange sisaagirawo. Kati oyagala kugwira ddalu ku taata wange afudde luyale, olaba gwe Atayinza nakwogera. Atakyayinza nakwogera, sinaba nakumuziika, ng'ojja oteeka wali foomu kubanga bw'oli mukulu omeze envi mu mabina, weetaaga black sample okudayinga. Anti ebigambo wakozesezza binene nnyo ku musajja. Byayiseewo mukamwa. Omusajja mukulu akulira kika kyewa, taddangamu okumanyira. Naye abantu kuno bakunyiigidde, wakirabye? Abaki? Abantu banyiize ne bagamba osuse woolina okukuma. Abantu bakuvudde bulijjo batera kuba ku side ey'abantu. Zubeeda, kapiseewo buno obubaka, eh? Biseewo, biseewo. Buli kiisi nti olowooza nti oli wa kitalo nnyo mu bulamu bwange, kwata ekkubo otambule ogende. Nze bano bonna boŋŋamba bano abali wana basinga obungi tebangasa mu bitabo baleeta sente. Zubeeda, Bwe bakuwa views, bakikola ki? Bw'ogenda ku TikTok baku Nenfuna mmeka? Tebakuwadde ekiwologoma wano? Eki? Ekiwologoma gwe wakyewadde. Kati abampamba manyi. Eh, they are already your friends. They're already my friends. Neka kati gwe munaku gwo ŋŋamba eki? Gwe munaku atasobola nakwegulira. Nti omusajja omukulu alina n'abaana, kitaawe akuzaala. Azaala, agenda azaala ennyina, agenda azaala ennyina. Abazaala sibamanyiza. Topa bantu bammwe abo banakunaku bammwe bwe mujja muzuŋŋana nabo. Mukulu, mukulu yakulira ekika kyewaffe. Omukulu weewa ekitiibwa. Bwodda mu by'abaana bato nja kusobola. Zube, nze sizanyirwako. Omukulu owange yafa, owange omukulu yafa namuziika, ate bwe nali muteeka mu ttaka nalayira nenga Fana ekitiibwa obutanyagwa. Ekitiibwa Bwe mbadde nkiwa yuuyo. Mu ttaka kyagenda, abakulu mu ttaka. Kati gwe jangu omanyiira owange yafa munna, ye mukulu gwe nali mmanyi. Kati gwe jangu ng'ojja osinikirako ebinnya ebyo. Naye bagamba nti ono ensi ejja kukuba. Ensi ejja kukola ki? Ejja kukuba. Onoobeera kati abasajja tomanyi gye bagenda. Tomanyi biki bye bayinza kukukola, nti wandigenze Nze mpola. Taata wange nga tannafa yansala emisala ekabina egy'okunteekako eddagala. Nze eno yonna bansalasala, nina enkovu. Zaaki? Zakunsiiga ddagala lyakundo. Tologeka. Wano ninawo eryamaanyi g'ekisajja, baaliteeka mu musaayi kunsala. Eh. So amakulu bino byebagaa nti bannange Junior, omusajja ajja kukola ekintu tolina byotidde, naye bwomala obavumavuma totuulako wali eri n'ogamba nti, "Eh, oba wano mpiseewo." Wa we baakoma bo we bagamba we baakoma mpiseewo, wa we baakoma mulina akakaato. Omwana Junior oyiseewo nnyo. Wa we wantegekera okukoma. Tewali. Tutandikire awo. Zubeda, nze saagala kamanyiro k'abannayuganda bamanyiira. Bamanyiira. Abanaku abo. Bamanyiira. Bamanyiira. Tebamanya muntu kyayitamu. Singa Tebamanya muntu singa kyakoze. oŋŋambye nti Subiiri yanjogeddeko, wava muno. Yanjogeddeko, wandigambye nti, "Eh, Naye abanaku bamanyira. Nosanga obuwala buli Saudi Arabia, buli muomaani, kali mu bed space. My advice to that boy, genda advising ennyoko. Junior, buli kyenkola ebeera public debate. Nze celeb nze kale mu Uganda. Ani yaga nti oli celeb? So everything Nakulaba nako mukwano ng'era olafuna blue tick, ovumyevumye ba YouTuber. Bagirina bo. Ate togirina. Ah, nammwe muteekeyo babawe Zubeda. Oba mulowooza nze nnyini wa TikTok zangiyanga yange. Naye walimba, tewayogera naye. Yakubira bulunoke zanga yange omuchayi. Namusaba enamba ye. Naŋŋamba gwe Junior. Nga yenze mu China. Nafunawo interpreter. Ne bapa blue tick. Nze Zubeda sikyeguya, nsi ensi yenna eguya. Sanyusizza nnyo abantu, sirina kyenfunye. Kati oba oyo wasazeho banyiiza bunyiiza. Bali banyambye ki? Nema yakukola ki? Namuza. Namuza yakukola ki? Ne Lwema bo bali bankoledde. Anti kati ovuma baki? Oyinza okukola leeti Ku balina mbaga yaabwe bampita. Tebakuyita. Zubeda tutandika kutubuuza abantu nti Gwe n'obutakuyita kikunyiiza. Ate kale laba bwasa. Gamba nze mubye nnyo. Bulijjo mmanyi ebintu by'ovumira abantu biri awo nti nno byamaanyi, just butakuyita ekyo kivumya omuntu. You are not invited because tebakumanyi. Kati bandeke. Opinion zange. Era we bankubira ne mbavaako. Bambi weebale. Nabata. So omuntu gwe wakubira Zubeda, ota. omuntu nga you are not my friend. Omanyi lwaki abayimbi bajja nga nfiiriddwa? Because they are my friends. Ne tujja ne baganda Ojja. parking emmere ku mufu. Zubeda mwebale kujja, mwe bange. Mbu nenzija ne fooko nendya emmere ne bannange. Yeah. Ah, ate gwe watandika ebintu ebyo gwe kennyini kuva wano ku studio. Tutawayirize gwe mwannyinaze, tunaawayirizaamu. Kati laba ne ku muzeeyi ng'afudde era ne bampaayiriza. Bwewasiba Wajja emmere wali tutudde ne ba Junior tutudde Bannange. ne tubeeraawo. Nali naakeebaka. Kati va ku ebyo, najja ogwasooka nga weebase ne tukomawo ekiro saawa eyo oba 6, 7. Emmere kyeyaliwo ey'okusa. Ng'era weebase. Neebaka Zubeda, nayisibwa bubi nnyo paka nakati sinna. Kati ne twewunya otulo otujjeeyo. Nakoowa jukira tutange fe abamujjanjaba bambi mu ddwaliro. Kati twabeera nnyo mu ddwaliro ne maama wange. Kaka yalwalira omwezi mulamba nga tetwebaka. Nga gwe nga watambulanga nga wakakasa teweebaka. Eh? Weebakanga Kale tugambe kyenakola mukadde ayinza okuba ye nalyanga teyeebakanga. Nalyanga nnyo ebyokulya bye. Gwe weebakanga Era mukwano bagamba ne tolimba. maama mulekwa nga anyirira. Ng'ogezze omanyi bwe walwaza ate wagejja Nga nnyo. gejja nnyo munnange, ate mu ddwaliro we nasinga okugejjera. Kiki walinga onywa ebyokunywa by'omulwadde? N'emmere yagimpanga yali talina appetite. Era nga ngamba Junior siina appetite. Naye lwaki otuula bwotyo? Eh? Lwaki otuula bwotyo? Abantu balabe. Balabe ki? Bagamba atunda yolesa yamazaawo amangu. Zubeda, ffe tuba tuzze ku interview zino nga tulina ebigendererwa byo. Eh, ogikola bukozi kwogera Golooza kuyitawo. abantu aba baagala kulaba wano. Kyana ekyo kyabala. Gwe weetundira ebyaddala? Eh? Weetunda ddala ebyaddala oba kati wabivaako? Si kwetunda, manyi value yange. Zubeda, si kwetunda. Shalom ye yeetunda. Manyi value yange. Nze bwojja nga oli muwala noŋŋamba Junior I love you nga tolina ssente, enda oyagala ku bazadde bo. Ate Zubeda kugina emyaka oyinza okujja nga sinikirako ebinyomba oli mu love. Tubadde tukyogerako ne Kasuku nti wandiwasizza n'obeera n'omukyala eka n'obeera nga bw'ova mu kibuga oddayo okunoofuna omuntu akubugiriza, kwegamba n'obusungu buno obungi bujja kukendeera. Zubeda, baalaba ennaku zino njagala omuwala nga musava. Musava? Eh, Eh, oyagala bakazi banene? Kazi ebyo bannange bimmalamu. Eh? Oba ekikazi kyajjawo omulumbe nga kinene kirina ebbeere bweri. Kati ove ku byokungubaga. Nekimpaaka. Hmm? Kati nve ku byokungubaga. Junior bamukubira amasimu mangi mangi, alina gwe yalese mu Ebintu bya Kamali. famire. Bawe akasembayo tuve wano. Akasembayo, buli anjagala anjagale seeguyansi, buli atanjagala atambule agende. Era oli waddembe okuva ku TikTok yange, okitegedde? Sina gwempita Zobeeda, sikyagala banaku kummalako mulimu. Anvuma nja kumuvuma, anjagala anjagale, atanjagala siina mpisa, ndeka nga bwendi, tonyamba. Bwondaba ngaewammwe ngobanga syagala kamanyiro kabannayuganda. Mumanyiira abantu, muvuma abantu, temwagala kubavuma ne mwekweka mu bwakayaka. Ze ndi mukulu, omukulu gwakulira kika kyewammwe. Buli wojja mu camera, respect others, they respect you. Respect is two sided. It's not a name jokera ne weewa. Manyira ojja kumpulira. Musiibe bulungi, mweraba.